few moments later. Saha, ulige mana ya mama o. Saha, uligo myo. Saha wazale jana tumauwe. Saha sobola malika. Ulige kupata boy. Saha, unamusalimia na kusasulia mulo wa life style. Saha na kusasulia. Saha wazale tumauwe na kunyoke. Saha ni boy. Oyo y'omu kubalolezezzaako ku bukambwe bwa King Saha. Musajja wattu omulaba mukama mulimu omusaayi. Oyo si lipstick, ogwo musaayi gwennyini. Musajja wattu obusungu bw'alinako. Amazima ga Katonda ndabyeko ku maanyi King Saha g'alina. Kugambye basisinkanye n'abasajja ba Palaso. Oba omu yabadde yeetegese, omu yabadde teyeetegese, kyonna kye kiri kye tusobola okubeera nga tukonfaminga right about now nti side yasinze okubeera nga efuna obuvune eya Palaso. Waliwo akatambi ate kalimbaale ngenda kakuzanyira awo embeera mmaliriza waneno nga musajja wa Palaso omu ali ku ttaka akaaba bannange muntwale mu ddwaliro, munsitule muntwale mu ddwaliro ng'ali ku ttaka. Kigambye bannange actually Palaso yennyini yanyumya emboozi ya King Saha nti nera King Saha lumu baba bakufunamuko obutakkaanya n'agenda mu motoka ye n'ajja ejjambya n'agamba sala wano ne Palaso n'akwata amayinja. Yali anyumya ku King Saha n'agamba yatambula n'ejjambya nero yeetoolamu kati n'ajja ejjambya. Kasajja kali gumiti. However bulijjo kye tumulabangamu ku lutalo lulinga luneeno abaana beekobye. Abaana beekubidde ebyaddala. Abaana beekubidde ebyaddala. Kankutereka akatambi kali eri akaani wamu ku basajja ba Palaso abamubeera ku kiddo ng'agudde ku ttaka abamuyingiza mu motoka ya Palaso kugambye abaana beekubi amasasi gavuze, amasasi gamaze kuvuga. King Saha oli gumiti. Kankutereko kali nena kanako kasooka enziremu nkakutereko olaba obusungu bodyguard amanyu gavaamu musaayi. Bintu bya ddala. Jump.